All right. Ate abaana benagambye okwambala baligwa. Abaana benagambye dda okwambala, bannange nabagambye dda okwambala, nabagambye dda abagenyi bali mu kidaala. Abaana baliwa baayo gwe naawe bannange mulindeeko ngenda munona oyo akatambaala kaliwaako okumutwe. Musibe omwana akatambaala ku bannange abako balinze dda abako bannange kanzije kanzije mwanguwe banna kyokka nabagambye dda mukuute engatto za kojja Swaibu, mukuute engatto ekojja ekanzu z'abagazaguni muziteeke muziteekewo bulungi. Taata aliwa? Ne taata alina okuba nga yeetegese dda buno obudde. Bana bano abaana mukyala Maluusi aleeta gomasi aliwa? Jangu jangu osooke nkubuulire, jangu jangu bambi, jangu osooke nkubuulire. Abagenyi bonna bonna batuuse dda, abagenyi batuuse dda bonna bonna. Abako bali eri ku geeti basimbye. Akati simanyi enteekateeka mbadde mwazikoze mutya? Enteekateeka ati kati gw'olina okuŋŋamba. Omukola ayambadde atya? Omukola amaze okwambala, ngenda namusiba katambaala. Omukola bannange bwanguwe ng'oyambadde eno gomasi bagiggyewa? Eno gomasi era nze kennyini nze azikola mu Marusi Bridal Center. Kati omukola Brisha amaze okwambala? Amaze okwambala Brisha. Agenda kukyusa emirundi emeka? Emirundi nga 10 omuntu wayagalira wakyusiza engoye nnyingi nnyo. Okay, kati kale mwanguwe na mwangu mwangu abako bannange abako bagenda kuba batamba ssaawa yonna alina ekintu. Maama Buula ngenda kwanjuza omwana nze ssenga. Mwanguwe mwanguwe bannange. Mwanguwe obudde bwagenze dda. Omwana musibe banna omwana ali ku TV va ku TV, omwana ali ku TV muve ku TV mwambale. Ate oyo ani amugambye okunywa soda? Ateeka wansi soda sa bannange abako bagenda tu bannaye temuswaza temuswaza abako. Omwana tulina omulaga abako ngalanga bonna bonna abako bati bannange abako mwenna mwenna abali eyo abako mutusonyiwe tuli mu keetalo bannange munaatusonyiwa ngenda kuba nnyanjuza mwana. Maama Brighton bulijjo munsakira ne muŋŋamba era gwe ababo bagenda kwanjula ddi? Lwaleero abako bagenda kukyala ekintu kyatereddamu ddamu nnyonge mwana wa Maama Buula kye ŋŋenda okuba nga nneekola eno mbakubye kanamba bannange mwa bannange lindako gira obeera awo gira obeera awo. Abaana banguwe abali mu kisengo muveeyo, abali mu bisenge Marusi bonna abali mu bisenge abaana baveeyo bajje babuuza abagenyi. Abali mu bisenge baveeyo. Bannange ow'enkwali bannange abako batuuse simanyi oba ow'ennyama yamaliriza naye maama byonna byonna tugenda bikwasaganyizaawo lumu. Abaana ab'obuwala bali eno bafumba. Bannange kiri kitya eno? Kiri kitya? Ennyama yeeteeguze etya? Ennyama ebulamu. Bannange mwanguyire ddala abako batuuse. Okukyala kyekyo. Mwana muwala buli anti olunaku olwaleero bagenda mutwala. Munnammwe bagenda mutwala, nammwe mugume olwammwe lukola ki? Olwammwe lugenda. Seekamu akatungulu ako akaganda ennyaanya eriwa? Mwangu na mubuto wali. Mwangu omuteeketeekere abantu ye. Ebintu byonna nabitukusaagala bako basange ebintu nga biddugala. Muwulidde. Banna, fooko zinaamala. Ebintu mumaze. Bannange, ate kati ssaawa yakufulumya muwala munsonyiwe bakyala. Ssaawa yakufulumya muwala. Kiri kitya? nga tetunafulumya mugole. Bannange, twagala ofulumya omugole. Twagala ofulumya omugole. Kaakati sooka ombuulire kiri kitya munda. Omugole anyumye okufa. Omugole. Addayo omugole, omugole sooka oddeyo. Omugole. Omugole anyumye okufa. Omugole ayagala fuluma. Okumanya omugole anyumye okufa. Jjukira nti nze amwambaza. Era bw'oba ng'ozze ewa Marusi Bridal Center ate oyinza obutambala bulungi. Nkugambye nze natuuse n'oŋŋamba nti nina ojjambala. Egomasi. Abako mbalabyeko. Abo. Abo. Bebako. Bebako. Gwe mwana muwala anyumye. Anyumye omulabyeko. Ajja abuuze ku bako. Ajja abuuze ku bako. Linda kumuyimbira kayimba ki ng'afulumayo. Mugole oyagala kayimba ki? Omugole ayagala mubbi bubbi ajja na kaveera. Naye ng'omugole ye abantu bamweswanta. Tumufulumize mu mulyango ki? Mulinde taata awo mmale okukebera omuliro. Lindako nkebere omulyango. Sooka okebere omulyango ssenga w'abaana. Ate nga nnyo gy'omanyi okukola ku nsonga zino. Tuleka. Marusi. Wangi ssenga. Omugole afulumiremu oga gy'ababuulizeeko wano. Abako balabika balinze nnyo. Abako balinze. Bannange abako mulindeeko, abako mulindeeko. Lindako. Lindako bannange. Eno entebe ya taata wabe wagitwa. Jangu otwale entebe ya taata. Twalayo entebe ya taata. Twalayo entebe ya taata. Bannange omwana w'enva yanguwa, omwana w'enva yanguwa. Omwana gy'abuuze kuba. Marusi. Wangi ssenga. Lindako sooka ontereeze. Sooka ontereeze ekita. Anti bannange ekitambaala. Wadde eno. Essanyu likubugaanye. Essanyu lya ssenga. Wangi. Bannange, ssanyu lya ssenga. Tereza ssenga. Ntereza ssenga. Anna, deri naawe onkwatira eri. Mugole bano abakamera. Bano abakamera mubajja wanze nja mupa kyono oli ono olw'eni media. Bannange. Ogeza. Abakazi bajjuvu ky'olina okumanya. Kati ngenda bagamba bigambo ki? Ngenda bagamba ki nga ssenga. Bannange nga tusanyuse okubalaba abalungi. Olunaku luno olwaleero ffe tumanyi lunaku lulala. Naye luno olwaleero 31. Mpulira. Muze. Analinda kumala okwekyeningamu. Okwetraininga. Okwekyeninga. Okwetraininga. Okwekyeningamu. Oba okwetereza. Okwetereza. Byebimu. Okwekyeninga n'okwetereza. Byonna byebimu. Kale. Naye teweerabira Bakifunyamu. Kifunyeemu. Bakifunyamu? Kale. Naye teweerabira yambaza abagole baange. Bannange atwambazza leero nze ssenga n'omugole bamuyise Marusi Bridals. Ennamba yeeyo waggulu awo gy'osobola okukubako n'akufunya gomesi ennungi wamu n'ebitambaala ebirungi. Kale bamaama, bataata, bamaama, olunaku olwaleero njagala kubeera ng'ate mbanjulira omulenzi wange. Nedda, njagala kubeera ng'ate mbanjulira muwala wange. Era nga taata nnyongera okukugamba yajja yansanga mu ddwaliro. Twamusanga mu ddwaliro gwe njagala okuba ng'ate mwanjulira olunaku olwaleero. Taata nkubuulire yankubako maaso era n'ategeera ebintu nga bwe bigenda okuba. Naye taata njagala ndeete muwala wange. Taata osiime muwala wange bwetyo tukulage olulenzi lwaffe naye ng'omugole ye tumaze omusiiga omuzigo taata. Era omugole agenda kuba avaayo essaawa yonna. Bannange. Weebale nnyo, jangu jangu Marusi. Jangu osooka obuuze ku bagenyi. Sooka obuuze ku bagenyi, sooka obuuze ku bagenyi Marusi. Ono ye Marusi Bridals. Ye yatwambazza olunaku olwaleero. Bya siriyasi, ye yatwambazza olunaku olwaleero. Gomesi zonna zonna z'ogendola ku mukolo gwaffe ogw'olunaku olwaleero, Marusi Bridals ye yabikozeeko byonna byonna. Sooka obuuze ku bako, sooka obuuze ku bako. Abako, abako. Abako n'ab'eŋŋanda n'ab'emikwano. Abako n'ab'eŋŋanda n'ab'emikwano. Mwenna bannange mbaniriza. Era dde basibo. Tonsize kapushaina. Kalipshini. Ako kashini. Genda okaleete. Babuuzeeko abako. Eradde bassebo, muli bulungi, mukuliko amakubo. Eradde bannyabo, musibye mutya bannyabo, muli bulungi. Ono naye Maris Bridal and Herbal. Teweewoomya nnyo, ojja kutwala omusajja w'omwana. Teweewoomya nnyo. Abo bako, abo bako. Ate era abako olina okwewoomya. Ah, wooma nnyo naawe. Mpooma nnyo. Kale bannange tusanyuse okubalaba. Ono naye Maris Bridal and Herbal Center. Bannange twambaza abagole nga wondaba. Nze nanneka senga oba mwamulabye. Bandabye bakyala bawulira ennaku. Kati nno ŋŋenda N'ennugu. okuleeta munnange muwala wange. Sooka ogende, sooka ogende oteeka pushayina. Kalipshine. Kale idukako bambi. Abako, abako bannange, omukolo twagwetegekera, twaguwa obudde. Omusajja yatutegeeza n'atugamba nti agenda kubajja ng'ennaku z'omwezi 1 Febwali. Era tuli basanyufu nnyo okubategeeza nti omukolo abako mwatuuse dda, era omugole ali wali munda mulaba anyekanyekanye. Bannange mwebale nnyo okunsabira maama Bbuula, ebintu byonna byonna ŋŋenze mu maaso n'okuba nga ate mbibakolera bulungi nnyo nnyo nnyo. Omuwala aba mpita ssenga, era yannonzeeyo nze ssenga ow'ensonga. Bambi jangu, jangu, jangu oteekeko lipcap. Lipsini. Teekako, anti omanyi abo abako baagala okudda nga mmeremenya. Ng'omeremenya. Okay. Bannaye kankuteekeko bannange. Naye tobikombe. Vaayo naawe. Eh? Tobikomba. Vaayo eyo mbiri. Ebijja kumakola. Wamala. Ha, naye bannange onyumye omumwa. Eh? Bannange. Bannange laba eriiso, laba ekiwala ekito kino bannange. Kati nno bannaye kambaleetera omugole. Wululululu ssenga. Bannaye Maruusi, jangu tuleete omugole. Mubeere awo abako. Abako babeere awo. Bannange. Ow'ebifaananyi? Sooka ojje batukuba ebifaananyi, abako nga batukuba ebifaananyi. Era yanguwako. Ali ne ssenga, eddiro twaliteguddeyo. Omwana anyumye olunyuma era abamutwala bannange mututte kiwedde. Kubanga mwebyo twamuteeseteese mu buli kimu. Enku twamaze dda ozikyaba. Muwoomya oyo tumumuwadde, tumusibiridde. Kahotuwota nako tukamuwadde. Okitegeera kawota besi. Iye bannange ssenga ng'afuuse ekizibu. Byonna ebintu ebirungi tubimuwadde. Oh, bannange, neno bankubireyokko. Ayi bannange ssenga. Ssenga ofuuse ensonga. Ssenga ye mulamwa. Ye mulamwa. Omwana gwe tewalonze nze. Nga ssenga ow'ensonga. Era bannange obanga Kati bazzeeyo abakeebuke tuleete omugole. Bazzeeyo. buli kimu kyetegeke. Omugole. Buli kimu nga kijjudde mu bulungi. Olowooza Omwana tugende. Tugende? Leeta muwala, omuwala wange leeta. Tugenda wali ku mukeeka wali media. Leka nsi ku madaala. Tuleete omugole. Omugole tumuleese buto bw'ataazaale nga tumuzzaayo. Omugole tumuleese. Anti omwana w'ebifaananyi. Jangu naawe wano. Yimirira bulungi, tokola katwe, yimirira bulungi. Nze ndi ssenga wa nsonga. Aye tunula bulungi, omusajja ayinza okukuleka ku luggya. Tunula bulungi. Omusajja mutunuulire bulungi, ayinza okukuleka ku luggya essaawa Leka ku yonna. luggya naawe, omwana nga anyumye bw'atyo. Kati kwata ku ssenga, kwata ku ssenga. Kwata ku ssenga. Aha, ssenga. Basi, kati jangu eno tubuuze ku bako. Jangu eno ofukamire wano, tubeere ng'ate obuuza ku bako abakulaba. Obabuulira ani akwambazza, ekintu kigenze kitya. Tujja kutereeza ebitambala mwana wange. Awo Maruusi, gwatusingako awo, nadde nze ndi ssenga era ngenda kwogera nga omugole amaze. Sooka oyanjule abako baso. Bannange. Mbw ate ssenga assa ekitambaala. Wamma tokissa ssenga. Ekitambaala ky'abandi bwe kigwa mu ttaka, mwemu bino ebitambaala babiseera. Oli ali mu kuŋŋamba mbu ekitambaala nkisse wansi. Saagala nze kummanyira. Oyo yali akyazizzaako omwana. Yali akyazizzaako omwana. abaana. Lwaki ammanyiira Ate okutuuka ffe ku ekyo? tetugirya abaana Ate oyo kola kuzza. bwe yannyimye emmere. Yakumyadde emmere. Ebyo nja Yakasanze nja nakuwadde. bikubuulira. Yabifubye olidde bibiri. Bannange abako. Omwana alina essimu yange, omwana alina essimu yange gireete. Bannange. Sorry. Bannange abako. Nze Maris Bridal and Herbal Center. Maluusi. One. Maluusi si maru bye Maluusi. munyoleza nyoleza nnyo ennimi. Bakuyita maluusi. Nze Maris Bridal. Gamba maluusi. Marusi Bridals. Bridals and Herbal Center. Eh. Bannange yono muwala wange. Abatunda eddagala ly'amazzi. Abatunda eddagala ly'amazzi. Bannange muwala wange muteeseteese bulungi Brisha. Muteeseteese bulungi. Gamba ne ssenga we yasibye akatambaala. Ne ssenga we muteeseteese Eh, bulungi. njagala nnyo omuntu n'aba ne injustice. Eh, eh. Eh, nga ogira oyogera ebintu nga bibalansinga. Ssenga wateeseteese omwana mu bulungi. Eh, Eddagala eyo gye bayita ly'amazzi injustice. Okay. Eh. Eddagala limuwadde ery'amazzi mu bulungi. Enkuwa Justice. zikyali endoza n'eziggwayo. Ono aŋŋambye mbakita Justin. Okay. Enkuwa zikyabye. Mbujjakita Justin. Sooka obive. Bannange. Ono agamba mbakita Justin. Sooka owulire. Enku omwana ssenga wondoza muteeseteese bulungi. Eh, nakusomeseza okukyaba enku. Tetwakyabye enku. Eh. Eddagala lyonna lyonna ery'amazzi tulimuwadde. Amazzi agenda kuba splash. Kiki kino? Essanyu nga likutta naye olina kulya ebintu by'abaaba. Nze ssenga. Omwana ezze enku ze. Nze ssenga. Ngambye dda nti maama enku zo ziri tayari. Nze ssenga. Eddagala ly'amazzi wataddemu muli mu kasawo kaffe. Ate ogateekanga ku mazzi agookya onywe. Ate ekirala. Otegeera. Buli kimu munange olina okukwata omwami obulungi. Enkumbi Nze kyensinza okweraliikirira. Enkumbi tezirina kubeera nnyo. Nakuyigiriza ekyo sijja kidda. Omwana bayinza okuba bamukwatako. Bamukwatako. Eh, kubanga ffe omulembe ogwaffe ng'omwana ow'obuwala bw'osanga bamukwatako bakuwa olubugo ne balukubamu ekituli. Eh. Kati muwala embuzi ogirina togirina nze mbuulira ano ng'abako tebannategeera. Biwanvu ebyembuzi. Maama bannange senga senga bannange ndabye Bannange senga temwerabira Nassali. temwerabira bannange gy'oyinza okujja engoye ennungi ewa Marus Bridal. Omwana ow'ennyama, omwana ow'ennyama, ennyama eyidde oba okanula. Bannange lindamu. Ennyama egenda kujja. Bannange temwerabira alina engoye ennungi ye Marus Bridal and Herbal Center. Tulina eddagala ly'abakyala. Obadde oli mukyala ng'oli eyo nga tolina mazzi, jangu ewa Marus Bridal and Herbal Center gyeriri n'omwana wange ono muteeseteese era agenze nalyo. Obadde tolina nkumbi, enkumbi zirina kubeera nnya gwe omukyala ali eyo era tuziteekamu eddagala. Obadde onyonya ddagala nga lyakukyaba nku, eddagala tolina mukwano, jangu ewa Marus Bridal and Herbal Center. Obadde toyina mazzi ng'olina tutono, jangu oteeka ku kyayi ayokya gwogenda okunywa n'osobola okunywa eddagala eryo. Omwana wali muwadde? Yenna nali muwadde ne tight. Ne tight. Eh. Gwe kambuuze, ka tight wakafunye? Already natandika kakozesa kuba mbadde sikyali oli ngenda nkakozesa. Ka tight. Ka tight. Ka tight kanyweza. Ka tight kanyweza. Olina okukatugga ka tight. Bali eyo enamba yange eri 0782 60 85 05, eya Airtel eri 0702 60 85 05. Nsangibwa ku Anet Plaza Walker, first floor, F11. Nsangibwa ku Anet Plaza, first floor, F11. Ndi opposite Magoba Shopping Mall, ndi kumpi ne paaka enkadde. Enkadde. Okunyirira kuno kwonna kwonna kwolaba Marus Bridals. and Herbal Center. Marus Bridals be bamu ne bridal shower. Ah. Mpulira nti bagamba bridal shower, bridal shower. Eh. Nze mbadde manyi Marus Bridal ye bridal shower. Bridal shower. Eh. Bola za motoka. Simanya nti nange. Eh, kati buuza kubako gwaddako, buuza kubako, buuza kubako era basuubize nti ebintu byonna byonna kamunywenya kamunyweza ne kamuwoomya biri bulungi. Naye sooka obanyumize. Era byonna byonna sooka tubirina. owebaze ssenga gwe mulamwa. Igwe. Ani senga awo? Era ye senga mwana wange, lwaki oyisamu abantu amaaso? Webaze senga naawe. Senga. Senga Nassali mama Brighton, byogere byombi. Yo senga Nassali mama. Yo omwana abadde atya? Omwana ani gwagamba yo yo? Senga n'empisa, senga Nassali mama Brighton. Omwagalwa asinga Brighton mama. Wai! Nyamukyapula nze ng'abako bakulaba eri. Abako bali eri 10 batudde. Mukwateko mu ngalo bannange, omuntu okugamba okulagirira ebyo byonna byonna, abantu tebabuulirira. Bantu baana. Abako 1000 bazze ku mukolo. Bali mumamekaawo abako? 1400. 1400. Abako 1400 bali kuli. Yeah. Yoyo simwagala. Hey, buuza bulungi. Yamba. Nakutendeka okuba ngaomwana ow'obuwala. Asinga wange omulungi. Bakulu mami. Asinga wange omulungi mukyala Nassali, mama Brighton.